wabadde ova mpita omu kulundulu chikula abasikawutu mugwanga muno kuyimiriza abadde olukita mufejo kutuitaka lyabasikawutu liyekazi kosa nukwe sobi wafisa we mutami lukona abasikawutu batekizanga abantu bonna bagula kutaka lino mwebagula mpeo kupanga wabaguza bachikula mbuchamo Madam Chair, I think we are not moving the right direction. The chairperson chairs but does not decide on behalf of the council. Itakiro kila kutuweza kuyika. Chikumungabili ngatewa abasikawutu sikabaka daudi chwa. Ngane yali musikawutu. Ba memba abadaba kao nukira kumusa basa vya wakule mizeba we. Ensonga zino kusuwa mbuka za matika. Abachikula bafunani we. Our issue is we don't need the report from the chief commissioner. We didn't say anything. All those you have mentioned, those are your own words and we denounce them. Mutamiruka yomu sente ulichikolo na Suzani. Andeka kisiduwa kudake bali. Bamunonyelezeko. When the chairman resigns, the whole committee must be resigned. Abado myoka wasoka chaos odola. Yaze mbigirebye olukiiko nera lugobye abadde chief commissioner w'ekiseera ato forest tumusikiza alise nyina mahura abadde sound z'ekitongole muledu David Kosaka Richard abadde saba kunzi nabo bakwatiddwa ku nkola kosa okupanonyeza ku nsonga zitalize mom genda kufuba nnyo ndabe nti tutambulidde ku gwerufu obumu Ah, kuli la basikawutu mugwa Professor Badu Katerega. Ategeza ndabagala okubetakala la basikawutu. Basika okumuwandikira nga mulaganga bamugobye ku kifo kyaliko. Abanga y'enkola gye bakozesa okutiisatiisa abakulu batwala ettaka. Nze siri wa kiraasi. Batuusa abo yakusakidde guli nkulwa Bukedde TV.